Kino. Hey, Carol. Yeah. Hey. Carol Kasita. Negulako ki. Kyemukoze surprise. Muno mulimu ki ampadde enkalo. Olina okusoma muko. Oh. Carol Kasita. Tugenda ku Serena. Wekiri. Oh. May. Ngabiri mwenda. Yadish abiri mwenda. May. Ebigambo bino byonna byampandikidde Karo byonna owandiise byaki oluzungu ojja tuula obisome bulungi buli kimu kigambo ku kigambo awo we tuli May kandabe May tunaatulolinze out gundi yaffe eri empya mutyaba tujja kuba tugirolinze out. ndoze ebisingako agenda kukulabira naddala kati ate eno keeki mbadde kyegirimu ako kantuko waliwo yankubidde bo wankubidde ekiro naye omanyi bwe navuddeko omanyi nze obulamu bwange bwonna olaba ebyo bye bakuba ku mpewo bye bagamba mbu simaya edda nti DJ Ronnie gwe twawulirizanga DJ Ronnie biki n'akubooza teba akuweereza era wawonedde wati ninande ngenda kuwemula ebyo bya surprise mpemulira namu nga lwaki oli abeera mbuuzabuuza simaya gesi kati president wali kuweereza surprise ne mumuvuma era naye ajja vumwa kano keggula katya kaggulire no mu mbirizi mutyaba abantu buli lukya beeyongera kwagala Kasuku kati Karo ampeereza kaki kano from Carol Kasita Kasuku live ogirabye mutyaba ogirabye keeki from Carol Kasita to Kasuku live oyo mwana Karo wa amaanyi bannange singa abantu bonna balikola ngalibe bati singa buli omwaka obuntu ntuwe buti Carol Kasita, thank you. Fantastic. Eno omanyi nti birthday yange ni mwezi guno. Okakasa. Hey. Nga 24. Ndoza kye kino ekirabo ekisoose. Eno keeki esoose. Ejjidde mu maanyi emikolo gitambula. Ogwo bayita omukisa. Ogwo bayita omukisa. Omukisa kyesebo. Omukisa ki? Omukisa gw'okugwa mu keeki. Lekerawo studio bwotyo. So, Carol neyanziza nnyo neyanzeege. May 29th, Carol Kasita ali ku Serena. Powered by Kasuku Live. Eyo tetwetaaga tutuulamu ate simantule ne basendi tulawo batunaakola oba tetuukole. Tugenda kukola. Kati ekyokulala Carol, mu propose eno nyawo teekemu ne offer ya spa. Wabi? Okwota. Yakitegedde kye tuliko gwe ngamba bugambi nti Diana kola ku Kasuku ebisigadde nze mbisasula nera nakyo kyagenda kimala oyo boss lady ajja kimala totumye weesitukidde omunyo